Si, okuva bitundu by'eggwanga eby'enjawulo guno gwatandise bulungi era nga bano obwedda buli ayingira asooka kuweebwa akatabo akalimu foomu ze bagenda okuwa abantu naddala abo abajja ng'endwadde ezibaluma abasawo bano tebazitegeera wabula nga zeefaananyirizaako siriimu. Gujja kutuyamba nnyo oba gujja kuyamba nnyo abasamize n'abatali basamize. Naye nga olaba olumbe olutali lw'otosobole olina okugandika gagundi. Oyina okusituka okugendewa mu ddwaliro ekizungu olabe naye abeera muyizi wano ebyange bikomye. Kano kaba kasobola okubawa obuyambi obulala bwe batuuse mu malwaliro ga gavumenti n'amalala. Tulinayo abasawo abatakolagana na basawo ba kinnansi ne basawo abalokole. Senga naawandiika akapapula ako ne kawomuwadde n'atuuka ku ssaawa eyo alikunyeeza nga mulokole. Ye abasawo b'ekinnansi baweereddwa foomu ezo nga zirina kubayamba kulaba nti abo ababeera bazze waabwe nga bazze okusaba obuyambi oba bazze okubeebuuzaako nga bajjajja basobola okuteebereza ne bamanya nti omuntu ono azze okuneebuuzaako ekizibu kye kyagamba kifaanana bwe kiti naye alabika nga yeetaaga okugenda mu ddwaliro bamukebere akawuka ka mukenenya. Kiwanuka Sewaya, omuwandiisi w'ekibiina kino ekigatta abasawo b'ekinnansi ki Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe agamba nti omusomo guno gwagendereddwamu kubasomesa akagiri bano gye batukibwako abantu naddala abo abawansi. Tunuulira abavubuka n'abalenzi abalenzi n'abaami balikwekereza bulwadde bwa siriimu naye nga tutunuulidde tusomesa abasawo baffe ab'ekinnansi. Enteekateeka eno evujjirirwa ggwanga lya Amerika naye Sarah Nakku akola ne UNAIDS alaze obweraliikirivu nti singa gavumenti tevaayo kussaawo nsawo ya nsimbi siriimu yandyeyongera kuba abaweebwa obuyambi batandise okukomya okuvujjirira okulwanyisa siriimu. Tusaba gavumenti eyongere okuteeka ssente mu byobulamu n'okusingira ddala mu ndwadde ezo ze tulaba nti za bulabe eri abantu. Wabula newankubadde ng'abamu bagusiimye waliwo abavudde mu mbeera nga bagamba nti bino si bye byabadde bibaleese nga bazze ku nsonga za kwekulaakulanya na kulaba Mama Fina ng'omuntu so si bya kubasomesa ku kawuka ka mukenenya. Batufiiriza obudde tebalina kye batuwa ne transport waffe. Bwe tugezaako okubeerako ki kye tubuuza tumanyi bannange ki ekiriwo kiddaladala mulamwa ki gwe nnyininnyini ate batufuula abasiru. Abantu abasinga baddala abakyala twenyigidde mu mbeera eno abasawo kati twavaayo tetukyali b'emabega tunyirira naye atukoledde ki ebibiina amabaluwa twagatwala n'abantu abalala bamuli ku sayidi. Kubanga abamu bagamba mbu twabayise ku lwakwekulaakulanya kuba yakyogerako ewakiso kati ekintu kyeyayogerako ewakiso n'enteekateeka bambi akyakifumba kubanga tugenda fulumya obutabo bugabwe mu buli disitulikiti eri wano mu Uganda abantu beekulaakulanya. Okusinziira ku UNAIDS abantu akakadde kamu b'3 be balina ekirwadde kya mukenenya ng'akakadde kamu b'16 be bali ku ddagala nga ku bano abasoba mu 10 pepfa yeebagulira eddagala. Bano tubabuuzizzaako ne ku nsonga y'okusaddaaka abantu naddala abaana abato ne bategeeza nti abakikola be baba abafere nga n'abamu baba basezi kyokka ng'emisomo nga gino bagamba giyambye okukikendeezaako. Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, Agisigika.